Abavubuka bano basose kuziba luguudo luno lwe bagamba nti lufuuse luzibu okuyitamu. Balutaddemu emisanvu okubadde agayinja ssaako okulusimbamu ebiti nga bagamba nti waakiri okuluziba nga tebalukozesezza mu mbeera gye lulimu. Babadde bakyali awo ne zireeta ssente bwegombolola Israel Balasa Osegendo ng'ali ku piki ye ng'adda mu ofiisi. Abavubuka kwe kumuzingako okumala eddakiika 2 nnamba nga baagala abannyonnyole lwaki oluguudo luno teluddaabirizibwanga. Ekkubo eryo ajja ng'ateekako obuteesa ebitakata atulimbalimba mbaolikubalimbira ekkubo mbakiryalinga. Talina kyakola, bateese ssente omwaka guwedde guno omwezi gugenda gw'omukaaga fayinansi yayaga kugwako, ekkubo likyali awo. Ssente bakanyiza kwegayirira abatuuze bamuleke agende wabula nga bamugamba kimu ave ku piki abeegatteko mu kwekalakaasa. Bw'alabye ebigaanyi, Balasa kwe kuggyayo ebbaluwa eyawandiikibwa abakulira disitulikiti ng'eraga nti oluguudo luno lwakukolebwako essaawa yonna. Kino wabula tekiyambye okukakkana ng'abavubuka ku kibagiwambye. Oluvannyuma poliisi etuuse mu kifo kino era ekiddiridde zibadde embooko ssaako omuka ogubalagala ebinyoose. Gye biggweredde ng'omuvubuka omu akwatiddwa so nga abalala poliisi ebalagidde okugyawo emisanvu gye babadde batadde mu kkubo.